Thank you, Emil, for making me a mommy. Thank you for choosing me to be your mom. Essanyu libuze okutta omuyimbi Shiba Kalungi yeenyumiriza mu kyokuba ate maama munange esaidi eno alengera ng'agabirira omwana we mu katambi ate nga munange omukulu Bobi Wine naye avuddeyo munange aweereza obubaka wali obwa Mother's Day munange ku maama we esaidi eno. Omukyala Barbie Kyagulanyi naye mulina maaso awo kakasa nti no subscribinga kasita obeera nga tonnaba kosa ate n'okulayikinga vidiyo. Kakati nno ngenda kubeera nga ntandika munange ate wali n'omuyimbi munange ate Shiba Kalungi ku butambi obw'enjawulo obwabadde bugeetinga viral ku mikutu egy'enjawulo esaidi eno. Bambi ali proud ku kyokubeera ate munange ate maama esaidi eno. Jjukira nti nno beebi we agenze munange akula era nga boogezaako okulaba. Kakati nno akatambi kano abadde agoyingamuko Just Crazy wali nga muzanyufu bitya wali ng'era boogezaako okulaba akatambi ako. Thank you, Emil, for making me a mommy. Thank you for choosing me to be your mommy. I can't believe I'm a mommy. It gets worse the moment I figure it out. Okay, I don't know how to love. Bye, guys. Nkugambye essanyu libadde ppitirivu nnyo bambi ate ng'era ku sayidi emu era kw'ossa n'ako akatambi abadde bambi ali mu kugabirira omwana we nga bw'ogezaako okulaba nako kakutte akati wali ku mukutu munange ate ogwa TikTok. Bwekityo nno munange ate bwe kitambudde esayidi eyo ku mukyala ate munange ate omuyimbi Shiba Kalungi era nga bwe nti bwe mukyekinzeko olunaku olwaleero. Kakati eyo kankuggyeyoko ate nkutegeezeko esayidi eno. Kakati nno wali omwami Bobi Wine era nga naye ku lunaku munange ate olwa Mother's Day munange naye yavuddeyoko wali n'ateeka obubaka ku mukutu munange ate ogwa Facebook obwabadde butwedinga era nga bw'olengera awo nti no dear mama everything I am I owe it to you. Wali n'amwebaza munnange ate nga amwenyumirizaamu inno mami we era kakati omugenzi munnange esayidi eyo bambi era nga boogezaawo okulaba. Kakati katugendekoko mu comment munnange wali ku bubaka buno Bobi Wine bw'atadde wali ku Facebook. Asoosa agambye nti no happy Mother's Day oyo nno bamuyita Angel wali bw'atyo bw'abadde agamba. Kakati nno Patra n'agamba nti no sweet mama kansomeyoko wano era comment endala. Phrase n'agamba nti no I thought I was the first. Hey, happy Mother's Day mommy, keeping resting in peace. Munange esayidi eyo kugambye comment nyingi nnyo era nga boogezaako okulabaawo comment zibadde nyingi nnyo ziba comment za munange ate ku post ya Bobi Wine esayidi eyo era nga bwenti era we mukyekinzeeko nkugambye era ku sayidi yemu n'omukyala naye Barbie wali ku lunaku olwa Mother's Day n'ateekayo ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba ng'akikutte wali nga musanyufu munnange era nga boogezaako okulaba kw'ossa n'obubaka era ndowooza ogezaako okubulaba bw'abadde ayolekesezzaako ku kifaananyi kino ekibadde kikutte akati wali munnange ate ku mukutu ogwa Instagram omukyala Barbie Kyagulanyi era nga bwenti bwenkoze munnange ate esayidi eno. Kakati nno kakasa nti no video gyempera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwenti.